mutana mwenna bakwano gwange buli mukwano gwange yenna oba muganda wange oba ki Uganda endemeredde nali aloni nendi aloni nenzulukira wa president Museveni ne mubulira obuzibu bwenkola ki bwenina naye saawa eno ndi kuduka duka buli kyange kyonna kitwaliddwa ebyange byonna sikyalina kintu kyenina esaawa eno nga bwondaba bwoti bwondaba nadduse buddusi ndi mu bigere. It is the final channel B in the no ngonaku olwaleero tusazeewo okutandikira wano. Katumba oye akikoze. Katumba oye agenze wa Mati Baba n'amukola akaviiri akalagirwa. Katumba oye mumujjukira mwana mulenzi oyo yakola amawulire ng'omulenzi w'emyaka 24 asoose okuvuganya kuba president wa Uganda 2020-2021. Katumba ono kampeni za zaalimu obubadi okuva mu ntandikwa ey'okwewandiisa yerabiddeyo sente sirina tini namba tererererere paka weyafuuka avuganya akalulu tekamuyisa bulungi naye era tekamuyisa bubi ddala mu kampeni ze mweyafuukira sita ne bamukubamu n'ennyimba Katumba oye Katumba left mukajjukira akayimba ka DJ Cream ako kati Katumba oye bw'ava mu kampeni ne tugamba ki ekiddako nga bulijjo bw'ova mu Uganda mu kampeni ebiseera ebisinga abasigadde mu ba irrelevant okujjako namba emu ne namba bbiri wabeera okusigalawo politics abalala me babivaako ne baddeeyo mujjukira mabirizi from up to down there nemba kubamu ne tune yawe ya mabirizi Katumba yesamu kubamu tune kuba nyingi bali bazikubye ne Katumba akomyewo mu mawulire nga designer yasoka najja nga inengo yezayolesa mujukira masuti nabawayo Katumba masuti gayolesa kati yakomyewo nga advertising saluni ya Mati Baba era yasibya kaviri kali akalagirwa noza yagamba engeri je mwateeka munyonti mwagala balasi people power bichi NUP nagamba kati akabadinka funye okuda mu 2026 nga nina amanyi kanso kenkole dredi wendizi sala kaba ntubali gamba twagala mulasi ndoza na yafu nobu ganzi nga Bobby Katumba kati yadda mukole sa misono ze dredi ezo zola bakumutwe yoyo Katumba oye Katumba o wadala simanyi gochirowoza kochi omwana abaiye vivi oba waliwe yangamba angaza nero yomwana amaze kata agenda fukasta nemba gamba okusinziza wempuli de campaign ze temuli nyo makuru yamuli nyo makuru era akomyewe eno afuse molesi wa misono awosi wa Katumba erinya walifuna osobola likozesa okwolesa emisono Katumba oye yenyini nyini yoyo Katumba tujja munonyako tulabe Katumba kikyaliko ennaku zino oluvanyuma lw'okuva mu campaigns lwaki ennaku zino alyatyo yoyo Katumba Chameleone mukweyongerayo Chameleone ayagala industry ya music na yetebwe industry ya entertainment yetebwe kubagamba nabo bana Uganda they deserve a right to work era yasazeewo n'agamba ayagala omutegeka ekivulwa amutegeke ajja kukola kuba ye yeesumuludde yekka tajja kwegayirira kumujja muloko down nga asobola okwesumulula yoyo Chameleone comment zibadde nyingi Chameleone laba tukutegeka nga ebivulu bikiriziddwa n'otayimba olwo kati mu lockdown okujjako ng'ogenda kwetegeka woba olina ekifo ky'oyita Chameleone okimuwe atandike okwetegeka naye ekyo kituufu abayimbi bano bateebwe bagambe buli ayingira ekivulu alina okulaga kaadi nti agemeddwa oba agemebwe mukole social distance endongo mugikube kubanga okugalira omuntu wabweru omwaka mulamba boy si kyangu ng'omuntu oyo tayingiza naye ng'ate yafulumya obanga afulumya because music mwe mukyamukonsuminga ng'abawuliriza naye ate abamukola tebakyayingiza music wano mu Uganda online tenabakwata bulungi kubeezaawo muyimbi ebivulu bye bibabeezaawo naye Chameleone naye yeemulugunya mu ngeri eno kamukuwe S.O.P. 40,000 people, we can attend 10,000 people. Let's not stop a business. Let's provide a way that business can go through under the SOPs like Chikubo is operating, like the taxi drivers are operating,
like the border borders are operating. But unfortunately, our business has been undermined, underlooked. We are creative artists. We are employers. We are bosses. They might think that we are talking Bububu, we are not poor, but we want the same freedom that was given to other businesses. The other day I was going to Casablanca to have some injera and Eritrean food. And then I see a patrol car, and then I fear to go there. Then the man in Casablanca is losing money. What I really think, my piece of advice, my advice all of us, you can advise me too. When the government thinks we are talking because we are broke, they are not going to listen to us. But we are talking because it is a freedom. The same freedom they gave the taxi operator, the same freedom they gave the saloons, the same freedom they gave to whosoever. Churches, now we talk about the same freedom. We can still operate in SOPs. But shutting out our business again is like sending us to become criminals. But my brother, 1 year, Guji, buddy. 1 year, we are spending. My bank manager was asking me to go bank, and I told him, what should I come and do to bank what? So unfortunately, I want to use my voice as a renowned artist. Very renowned. If you don't know me, it is your problem, but I know the rest know me. I am talking on behalf of the artists and the entertainment industry. We can operate under SOPs. We are not rebellious, but we beg authority to let business go on in the manner that it should go. But never bother about color. You understand? Saloon is equal. A lot of business are going on, even taxes are going on. Unless the authorities try to tell us that entertainment doesn't matter. I call you Mr. Chiwanda to follow up on that. Thank you so much, ladies and gentlemen. Bana Uganda mwenna, bakwano gwange buli mukwano gwange yenna, oba muganda wange oba chi, Uganda endemeredde. Nali aloni, nendi aloni, nenzulukira wa President Museveni, ne mubulira obuzibu bw'enkola chi, bwenina. Na yesa weno, ndi kuduka duka, buli kyange kyonna kitwaliddwa. Ebyange byonna sikyalina kintu kye nnina. Essaawa eno nga bw'ondaba, bw'oti bw'ondaba, nadduse buddusi, ndi mu bigere, ne nzuluka okuva ewange. Mukazi wange simanyi oba ali ku poliisi, essimu teziriiko, banka bannumbye ewange ekiro, naye nga pulezidenti wampa ebintu byange. Lwaki muzeeyi ompanga ebintu byange babiremera? Abantu bano bonnange! Mujamu nechove mnyambe. Mnyambe katiba natuwala bitu biyange. Buti change chonaba chitute. Luwa chinze biyange bivatuwala. Muka makatonda. Nse nakola chi. Mnyoba netuke wetuzi. Oba netiri wano msukuru. Oba nange. Nsi yoneka kasendi manange. Pese msefene buti change chonaba chituwali. Luwa cho kukuli na nasa msango. Ukwa kala chino sali msala msefene. Nse nasa msango. Luwa chinze mwana. Ndowooza kamiliyoni muwulidde ensonga ze. Nyongera okujjukiza nti Dreamline Pictures 256 be bannaffe be tutambula nabo baayiyewo omubiri okulaba ng'ofuna story zonna okuvaano ku The Final Channel. Dreamline Pictures 256. Bawe emikolo gyonna gy'olina, mbaga, bafide, kusaba, ebintu eby'enjawulo, photoshoot, gwe kasita obanga weetaaga video work oba camera work. Weetaaga ebifaananyi, weetaaga video. Abantu abatuufu abakozesa beba Dreamline Pictures 256 olw'ebifaananyi byabwe eby'omulembe. Naye nkugamba genda ku Instagram yabwe Dreamline Pictures 256, Facebook Dreamline Pictures 256 n'ennamba y'essimu gy'olabako awo ogikubeko oyogere n'omukulu gwe bayita Frank ojja kubeera nga ofuna ebifaananyi eby'omulembe. Jukira ebifaananyi moment eyo. Okujitereka nga ya mulembe wetaga ekifaananyi ekitegeerekeka ate bana abasajja mbeesiga Dreamline Pictures 256 bawe omulimu gwonna ogwetaaga ebifaananyi oba video. It is the final channel, be in the know. Just ndowooza yo gyemba neetaaga ku story kuno okomentingeko ombuulireza nero kino ne kino ye ndowooza yange. Nkusaba bambi genda maaso nga okubiriza abantu okusubscribinga, okusharinga n'okomentinga osobole okulaba nga final channel
katutandise okugoba awadi eri eya gold milioni nambe yaba subscriber ndoza itinatukirayo nga tutandikidde ddala okukola ebintu ebyakabi tugezezaako buli kimu ebimu bikyasikatidde musawo Nansi yasikatira kwegamba webityo ebiri ogezaako kino ne kiri okulaba nga ofuna kyokola nawe wenjagala obeeregezaako buli kimu ekinaakola nawe tomanya ezinunula omunaku tomanya zitungibwa kiro. It is the final channel being the No, I'm out.